Kadama munnaffe, alajana, asaba buyambi, ngali mugwanga elya Jordan. Bwati bwe yali afaanana kati sawa zino bwatyo bwafaanana ng'emulamu ka vidiyo yako. Amanya ge ye Nantongo Doreen. Yagenda mugwanga elya Jordan. Bebano bwe baggalirayo ebiseera ebyo Jordan bwe yaggalirawo contract ne Uganda. Naye tekitegeeza nti tebagenda y'abaana era sitiri bakyabasimagolinga bagendayo era ne bakolerayo. Nyina yamusomesa munnange bye twali tusomesa ffenna yaliyoko n'avaayo era osobola okufunayo Uganda afaayo. Asaba buyambi ayambibwe naye si byangu kesi ye eri complicated nange yantuddemu ng'omuntu nkyanoonya ekyokola kikyambuze naye nga ngezaako okugatta obwongo n'entoto ndabe ayambiddwa atya. Yogera namanya gange nze Nantongo Doreen neetaaga kubuyambi kubanga embeera ntabuseeko embeera eganye neetaaga buyambi bannayuganda bannange sisobola yadde kutambula buli kimu basitula busituzi sisobola yadde kuyimuka sisobola n'okutira ebukwati tumulaba ngaali mu ddwaliro bagezezzaako okunnyonnyola nti bo baakeera ne beetaba ku ttiimu gye tuyita ttiimu eyabasalawo ne batandika okunoonya envimbi naye omukyalo ono yalinga alaga abeewaabwe nti ali South Africa abalaga nti ali mu ggwanga ddala Syria Jordan. Era banne bwe bagezaako okusaba obuyambi famili baabasooka bayita bafere naye for the God's sake bwe bakutte obuvidiyo obwo nga bwe mubulaba obutambi ne balyoka bakkiriza nti omwana waabwe ali mu mbeera mbi. Baganda bange ttiimu kutoloka kano ka vidiyo kamu. Yes, wonna w'oli Katonda asobola okulwalizaawo asobola okuttirawo. Naye ate bw'obeera mu illegal state illegal ng'oli mu nsi illegally kibeera kibi nnyo dhani okubanga oli mu mateeka. Omuntu ali mu mateeka naffe abamulwanirira tuba bangu nnyo okuvaayo okulwana ebituufu. Kwasenga muganda waffe ono yali ng'asigadde ne boosi we bwe yagenda naye newankubadde nti contract ya Uganda ne Jordan baagizazaamu awo kyandibadde kyangu nnyo okuteeka ku kampuni yamuteeka ku nninga yamutwala ku nninga ne bazza omwana oyo mu mateeka. Naye kati essaawa zino alina okugenda ku poliisi bwatuuka ku poliisi bamuteeke ku deportation then deportation government emuyinako obuyinza. Aye twogerera muganda waffe oyo obulwadde bumulumye essaawa zino yaziba omumwa takyayogera. Banna bamuyina mu butali mateeka mu bumenyi bw'amateeka. Essaawa zino poliisi yemuyina mu mikono era bagendayo okumulaba balaga nti just bazze buzzi kuyamba buyambi naye tewali nnyo ky'amaanyi. Eno ensonga erimu gavumenti weyayo abanene weyayo mutuyambe. Migration weyayo. Bano be bantu abalina okuyimirira ku makulu gaabwe abiri ne bawandiikira gavumenti ye Jordan. Bulabula lwa keesi y'omwana ono kuba eri complicated sigenda balimba. Okuggyako nga gavumenti yaffe yeeyimiridde oba ekitongole ky'abakozi Ministry of Labour oba ekyabatambuza migration. Ne bagatta amagezi ne bajoyininga muganda waffe n'akomawo ewaka ajja kudda naye katusabe. Katonda sharinga video etuke ko yenna gwe kikwatako yenna asobola otuwa obuyambi kuba ndi mu nteekateeka zihandinga ini mukyalo ono mu mikono gya omaluka kande
lwakuba tifunyemu complication masekati g'abantu abambadde vidiyo eno ngikole. Maze banga sinagikola kuba ebadde yeetaagamu ku data omutonotono. Ze nabagambye bw'ojjamu inboxing ensonga yeetaaga data, yeetaagamu airtime, njamu okusaba omumpe. Bw'oba tomumpadde lireke, nange sigenda kukwasaganyamu, nansonyiwa. Waliwo yangamba nti naye naawe okozesa wifi gy'osasula, eya bosi wo oba eya bosi wange, eyo gy'osasula gavumenti yo gy'esasula oba people. Lwaki mutujja ebigambo mukama? Nkozesa wifi gwewagiraye nga bagimpadde. Bana bantu obuzibu bwe balina buli bwe buti. Kakumanya nti okwasaganya ng'emikutu gino afuna akasajja ku mutima. Kuba abaana ba wano twagulirawo ku mu YouTube channel, ezaabwe zikyali mabega nnyo, naye ate yange edduka speed. Yeebuuza biki bye nkolerako, akateekako n'akaggyako. Naye ojja kwesanga nga obudde obwo weetaaga buyambi. Mba nyiga munyizi wali data wange nga ngenda ku layini, osaba buyambi ompadde namba ya mukama wo mukubire. Mukubisize ki manyo? Ayi awo oyina okuyiya n'oteekako ka data kemba nkugambye nengula airtime nenjogera ne mukama wo okusolovinga ensonga. Naye nga muganda waffe ali mu mbeera mbi nga bwe mulaba, buli muntu twesaba essaala. Tusaba essaala tumutusabireko, era ngenda kukolayo live okwongera kubanga live ya Facebook yesigala etambula. Mutujja okufunira abanene baveeyo batuyambe, kuba tuyina abantu abo abali mu projects ez'enjawulo mu gavumenti yaffe, mu bitongole eby'enjawulo nga balinayo connections. Bwe banaba balabye omukyalo ono bajja kumutuweera obuyambi. Yeeterekera butera okukya, wano wenzibulira buli omu Kadama amaaso. Eyeeterekera butera okukya. Kadama, bwe ngamba eyeeterekera butera okukya, Kadama ng'oyina amagezi, ng'otegeera, ng'ossa, kiba kya busiru nnyo ddala okubanga ssente ozitereka mu kifo kimu akawunti, nga ssente ozikwasa omuntu omu. Kya busiru nnyo pipa, abantu baatukoowa, abantu baakola ki? Abantu baatukoowa okubasabiriza, abantu bawoza bikadama byebyeretera okufa. Naye singa onaakwata ssente zo n'oziteeka mu bantu mbitendera ng'esatu nga tozitereka mu kifo kimu, kitegeeza nti wano wamu wezinaabula ojja kuba osigazizzaako ezimu. Kibagaa nti tezigudde agenda na lusoggo. Beera nga weeterekeramu akasente akagenda okudduukirira mu bizibu, nga tolinda banno kuvaayo okusondera kukubira mulanga, bagenda okukubira omulanga nga nawe oyinawo ekikyo. Bw'oba weebegera ne gwe babegera temufaanagana, gwe yeebegera okutamanguzaani gwe babenyerako. Oba ntegereka bulungi? Kwata akawunti teekako ssente. Tufuna 900 bakadama. Gana amagezi gakuwe bamuno shia yali nga vidiyo eno ogiwe munno, muyite ajja agirabe. Ofuna tuuka Uganda ng'olina 800, bw'oba ng'olina abaana, abaana osobola obawako 300 or 200. 500 gibaza saving. Kwata 300 giteeke ku akawunti. Kwata 10 funayo omuntu gw'owulira nti owesiga muli, oba okola akawunti 3 zikole. Oterekeko ssente ezo, naye nga ssente tozeesigisa muntu omu, weesigise ssente mu bantu 3. Kitegeeza nti ono omu bw'anaazirya ojja kusigazaawo omu ayinamu akafansonyi okutereka ssente zo. Ate era I'm not advising you kutereka ssente mu nsi gy'olimu, kuba batozirinaako access, ezo ziba za mukama wo. Reason being nti ikama yagikusayiningira mannya ge, ekyokubiri pini abaji inako access ni namba ya simu. So kitegeeza nti sikuwa advising kukwata sende zile mu banka zenu. Bena ngozi sindi kwa kana yeti wesi kisa mtu wa musende
Mbeye sende ziteleke mbibinja bisatu. Tuina ebibina. Uwa mama umu gambe ntiyo. Echibina cha abachala tuwezimbe. Teka yu sentezo. Mama umu abeleyo mulinyalie. Na yenga guwati teka yu sentezo. Oba mugambe sabaye namba B. Oba baba wo. Omuntu yenda guwesiga. Na yemu lekira ukwesigisa sento omuntu omu. At the end of the day ne mukaba. That's why abengande bema nyandi bali ya sentezo. Baba genda kusura. Obante giri kabrunji. Ndese mganda wafone yeta agabu yambi, sharinga. Na yate na widamuwa magizi, ndisawa yonoso ulutuka mumbira yonu. Kwa bane wa msondede air ticket, siga mandi ndi mkumusu wazabi ya njogira gemazima aga ngambi dua. Na yu wawo watide kakasente kutuja kulinda gamba banonti msondede air ticket, uja kugamba mumpereze kusende zangeze na teleka. Mweche chibina chenjini kubange bibina bikola chibi wola. Teka sente uolaba. Tewesi gisa mungu umu sende. Echilala. Bobo daye wakatu langa. Jinze nzija nzija. Uja kugamba nti. Ah, kundi ngawe ya chikola. Nedda. Cheta ago kubaba ntu surprise bagwe nedda. Lunadalo yomungu akwata sente zo. Akulabile kumuliango ngo otusi. No kuunga unge. Ni abasinga muvudde mu bulamu bw'ensi abasinga bavudde mu bulamu bw'ensi olwa sente. Teri kintu kirese buzibu nga sente wano ku dunia. Ah. Ku nsi eno obukulembeze obwannakyemalira sente. Abakulembeze okulemera mu ntebe sente. Opposition okulwanira entebe sente. Teri muntu ayirwana ku dunia kuno nga si sente. Abantu baloga bannaabwe, abantu batta bannaabwe, abantu bavuma bannaabwe, era oyita kikulimba sente. Yerese buli kimu. Ntegerekeka bulungi. Nze providing a counseling and guidance mu inbox yange, mu making sure nti munyanguyizaako. Bw'ojja mu inbox, enamba nga esumira 0 5 6 7 7 8. Bojia nga weta agobu yambi wange. Tote kayo bi hello. I want to talk to you. I need your help. Gotu kila kunsongo mbuli lechwe ya galanja kudamu. That's why I am planning oba ndimu process kubanga natira. I'm opening up back account. Nyenda kubatele kila sende. Ababali willing. Okuzitereka nange. Odeye wakango inacho inanga sende zowezili. Dani uzite desa habi nganda, bazirie. Nze siso bola kulia wa dechi kumichi wa doro wa tanu. Nzali walwengo, chinoni, degeya, ewa hajatise nyonga, au. Ubandegiri kablonji, otuko hajatise nyonga, uumazo kumfuna. Na yenga, mulekira ukwesi kisa sente mchifochimu. Echo kubili, you plan for your money. Eyo video yandi bade yokana yoka na yen chikoze kuluwa mganda wa fono. Buli kimu chikola sente. Singa ya bada ina sente. Tebandi exit paper. Sharing a video mganda wa fe afune obuyambi. Nyenda kola live kubayo live video. Ja kusigale tambula. Tusobolo kufuna kubanene batu yambe. Na ye mala kufuna we forward okuvaje bali. Banabanku waseza video kubanga wala yukabafunyemu. Okutakanya unagamba tonteka yuko lai, tonteka kukumidia, unagamba tiba kuteke yuko gambidi ya usibitegeira. Na yenga, towesi gisa sente mchifo chimu, njagala ofu na magizi Kadama, toteka sente mchifo chimu. Investing a sente mubibina, zizale emyaka ebiri minene, bwezizala, zikwato bagambe ndi muzizemu, ntandikirawo oba nyongera kugongezi, paka myaka jebiri. Boboko mao, tubera na masimu gafe, gamba mama wo, gamba baba wo, gamba mkwano ngo, akwate senta aziteke kuchi, kusimu yu, ugende ngozina. Bwobota yoto yogira, tinkoma wo Uganda, tobi yogira, tambula, butambuzi mkungu jo, otuke Uganda, osobolo kutuka mu Uganda, nosoka nosirika mu inakuzo bili satu, ngoliko samu ya. It is advisable Kadama, nosoka nofuna yu kalojiko. Nugenda ni weteleza kumuka saluni, ni wekula waka make up, nugende wakango ulimundu.
Obantegereka bulungi. Waliwo ebintu by'oyina okukola ng'ovudde ku kyeyo. Mwe banaatera okugenda ewaka. Waliwo ebintu by'oyina okukola ebyo biri confidential ng'ovudde ku kyeyo. Ebyo biri confidential ababijetaga mweka. Mwe mujja okunsanga mu inbox. Sijja bizi za kumpewo. Naye nga si kya magezi n'omulundi n'ogumu kutereka ssente mu kifo kimu. Baganda bange. Abenganda balidde ssente zaffe kuba tubeesigisiza. Okimanyi nti mukwano gwo asobola okubeera trustworthy than your family members? Okimanyi a stranger like Mama Fahima asobola okubeera trustworthy than your family members? Newankubadde abantu balina omulugube gwa ssente wano ku dduniya. Kuba mbalaba. Ebiina tubitandise naye ng'oli y'obungu bonna bumutadde kuli nti bajja kunziba. Nze baba baakubba nze siri mubbi. Agamba nti nabba ssente zo vaayo mu public omanyi sense nti nali nzibye ssente zo. Okay. Tegereka bulungi. Are you getting me? Kati ngaba ku ddagala lya constipation. Constipation okura. Omusala asala. N'omuteeka ku mazzi agookya. N'onywa. Awonya constipation. Abatayina buzibu ku munokheya. Mubirenga muli yako baba mufumbye. Chokubiri lya menvu. Ni yogati walaba bigonza mulubuto na mazzi. Ebintu ebyo bigonza mulubuto kubanga nadala mwabapya bwe mutuuka eno emmere engeri gye mbanga mbadde mugimanyidde etuuka nereeta obuzibu ne mukuba enduulu nga muli mu prosesi ey'okufuluma. Muganda wa Nantongo Doreen yetaga buyambi ali mu mbeera mbi nga bwe mulabye era nga ye mulaba awo tusaba buyambi. Sharinga live, I mean sharinga video. Bobo inayo muzira kisa yenna asobola okumutuyambira. Contact me over inbox me ku 0753 3738. Mu making sure nti encha temumisinga video eyencha jengendo kola ngenda kuteka mu enamba ya Ministry of Labor. Eya Ministry of Labor ya Saudi Arabia eri emu mwenda mwenda emwemu. Enamba ya polisi eri mwenda mwenda mirundi esatu oba mwenda emwemu awobo genda kogenda baruwarabu aboluzungu eri mwenda mwenda emirundi esatu. Then eya Ministry of Labor UAE eri 0 4 5 9 9 oba ntegereka bulungi. Eyetaga okutwegatako mu grupu ya Tima Mifahima wandika 0 5 0 6 9 8 9 4 6 ero wandike +9 6 6 55 28 30 50 3 50 that is 50 then 3 bamita Penrop asosi bamita Hartwell endaliri 0 5 2 anamwemu 9 8 5. Baganda bange mbagala nnyo akume atakumira mpera naye nga Nantongo Doreen asaba buyambi asilanidde mugwanga lya Saudi Arabia lya Jordan atasobola kwogera Bambi yaziba omumwa naye nga ali mubeere so azina ali mikono gya polisi ne bwetufuna abalina kumaanyi like abakola mu gavumenti ne batufunira access ku bantu abo aba Jordan Ministry of Labor Migrations ne batufunira access okulanga tuprovidingira munafu obuyambi kijja kubanga kitwanguyira. So mbagala nnyo akume atakumira mpeera mubeere bulungi mweraba. Thank you.